Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Fusion Band. Motoka mukwano li automatiki we fast class ne bweba nyonyi nkutega mu VIP oli fast class musimu oli blackberries no we fast class kankutumene linye lisingayo oli fast class mukwano njagala nkugambe leero ekiri ku mutima gwange njagala kumatiza nti bino byonna byolabako bibyo baveeko abakuli balima ebintu ebitalimu obasonyiwe bagambe mu mutima gwange waliyo eyatwala ekifo ate nze nkutegeera nakumanyira ondi mu musaayi sivenga woli jakuba woli toli nsanga nti ndi nononoli eno bweba motoka mukwano li automatiki we fast class ne bweba nyonyi nkutega mu VIP oli fast class musimu oli blackberries no we fast class kankutumene linye lisingayo oli fast class osusa kubitala ningensenene mutumbi mukiro bera nkulowoozako negomba okulaba keyo gyosula omutima gunzikakkane neno stress gyenina esanguke nga bwina okumasi ndikuwa buli kalungi kendaba olwo nno tweyagale nabana balungi bendabye mama mbatadde first class Mami yaddiziddwa mu kidaala oluvannyuma ne baleeta ebintu bya Buganda. Muno mwe muli mapu ya Buganda, certificate okulaga nti bayiseeyo emmengo ne baleka ng'obusubi bulange ate era ne bafuna n'ebbaluwa okuva mu gavumenti ya Buganda eraga nti kati bano bafumbo mu bufumbo obw'ekinnansi. Abantu bange bekulamba bulijjo beerano bataata bange beebo bamama bange munju basenga bakoca mwebala okubaawo ne bajjajjange basisita bange omwami ono wange bakaaga bange enkoko mu jjajja bange
newankwadde si wa mugo naye simbira omwana mulenzi ono yaterezeera tusawa wali sapula empamba awo yayaniriza omutanda mukulu oyo mutanda bene kyukyu magulu nyondo waligwa wendigwa agenze kulanga nkambiridde weewaawo kale tweyanze ono nno mukulu yakukyalira otyo n'otamuwa fulasika yakyayi wabula nojjayo bugikyanywa ogenda wabbeereddene mukulu ngera naye nanga abantu bafaanana ebyabwe omulenzi afaananye tontono n'akatadda aliwa mukulu awo yamutikula be batikkula mukulu ensi ero ngaeyefaanana kakati mwana mulenzi tuvaawo emuleka agendaako leeta enkata sebo mukadde wange otyo omwana omuwala ono bwedda gwoyogerako Jocelyn ye ng'abasajja abaganda tusudde enkata abange mukuba engalo ez'amaanyi leeta era mukulu wabangawo omusajja yenna nga badde azze ku nsonga y'emu ye bw'abanga abajjinja bw'atuukanga ku kira tasomokanga waawo yanno kankubuulire mukulu saagala ozirike na Sara kubanga fe twadde tukuzaala tetulina ke twerekedde kituufu era kino nkyogera kikaati nga njogera mazima meerere omutaliimu kugamba nti oba ki okumanya twabazadde nga twabazaalidde ddala ebibadde mulowooza nti byezinze byonna mu linnya eddungi erya Yesu Kristo mukama waffe biranduluddwa kubanga byakansiddwa n'essaala ennungi mu linnya erya Yesu era okumanya nga Mulindi atuuse ye Nalulungi Jocelyn Black Beauty aseka bulungi alina amaaso amalungi ate ayogera bulungi yafulumye nga yambadde gold ngerimu blue ngerimu black ngeshininga bulungi bambi nyumirwamu naye owa kamera tuluzaayo eno tulaba atamwagaliza ulira nno abandijja ne munno mukwano kubayinza okuba nga tebakwagaliza abantu abalya mmere sibamukawulira kyuka obawubira ate muteekemu n'akajaja oli ne bwatakukubira kalundi mugambe tebikukwatako kasedde enzira ngeri njagala gwe bawubire tuwulira akaloolo nembeera nga bwetula nange mulabe bonna baagaliza mukama waffe yeebazibwe kati no Jocelyn mwana wange luno olunaku lulwo oli waddembe okukola kyoyagala wooli awo okolayo poozi 5 zotogera laba neddenzi olinjakola luno gyagenda nayo enkagume ezo sikyali 2 yongerayo endala mwana wange fuba nga mukatuli kyeggulu yempeera fuba yambadde nakyepombi abakyala mugeya nnyo naye mufune we mugeya kubanga muwulidde wali ageya yewaana kinange lwayambadde nduyinako lwaki wajjidde matala kaweepanka awo nno mu kaseera kano Mutonda yakola naye n'agesaba akonya abasajja bamuli akulaba asaba kwempeewo osobola okweddiza amaaso gaago gasinga enjuba okwagambe ennyindo yeeyo singa kibala nandiridde kito kizuddaleko tebakole abalala tebajja mu kato
wulira akagamba asibamu kusiiba etotya naye nga taata wangi wazadde Benson mu nnyumba ya mama Maria ennyumba y'enzigule amina abeetaala mu nnyumba ye weewaawo ennyumba y'enzigule mama Maria talina muntu gwagaana era ntumye nkugambe otyo ekizibu kyonna ye abange mawulire engalo ez'amaanyi eyozo Jose nisemera n'okusemera ekigambo ekyo mukyongera engalo ez'amaanyi ennyo byakuwadde ye akutereddemu emicungwa gino nakugamba tomucunganga bw'anaaba nayita mucunze mucunga nkucunga kale ababa nga muwadde ekirabo ekyo Josely omanyi mbitegeera omanyi omukono bwe gwaka ne wakola kyetokuzikiza ne wafumologe tutawaana tegulituuka nzogwange guli rio aisaya guli just give me your love sinja kukulumya mukwano wesigenze byamali wakaddiye tukwebazayo mukama ekirabo ekyokukkiriza gye tulina amaka gano n'aga bannaffe gye bavudde ensangi gonna gakumanyi nti gwe katonda teri mulala bannange mukama katonda yatonda abaana abazaalibwa mu nnyumba eno bannange bonna nga balungi ono no ye meetu metron nze siri metron ndisenga wa mugole okikakasa ye ndisenga muto tuli otya ndi bulungi Sharita bannange mwena nga muli balungi tuli balungi ekibala kiva ku mami era kale omugole waffe leero omugambe yakagamba omugole waffe mwegaliza obufumbo obulungi era ndi musanyufu nnyo olw'okubeera ng'agendedde mu makubo amatuufu era mwagaza buwanguzi ne mukama mukume mu byonna amina gwaddako nze addako olina oba toyina sinaba okay kati ayagala akanambako babakuleke basooke bannindemu mukana yo balekubeera ng'okyali mutulaba Delta TV tukole mami yone yazaala omwana ow'emikisa kyakoze busikuma wano ku Gombololo omanyi nti abantu bonna amayumba gaabwe gaweddeyo nga bajja okulaba omuwala omulungi aleese abako naye nga mami ye yamuzaala mami siyotano nnyabo bulungi nnyabo siyotano nnyabo sanyusa nnyo okulaba Shanita kale mami balekuzaala ka Black Beauty ko kale nnyabo leero owulira otya bannange bwe tunula ku muwala wonna biki by'omulowooleza bannange mpulira essanyu lingi nnyo ku mutima gwange era akuze omugamba biki ebyo okusinga tubadde ffenna ebiseera ebisinga Joseline nga mugamba abeere muwala mulungi abeere nga wampisa aweesa ekitiibwa era kyensinga okwebaza Katonda nti Joseline tanswazizza yawuliriza ebigambo byange ne mubuulirira atuukiriza kye namusaba era nsaba Katonda amutuuse ku kkula eri obufumbo obutukuvu kubanga naffe twalituukako weewaawo nga taata we yagenda okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.